Ennyumba z'abantu nzibu egenda maaso ona lepa omulepinzi. Muwala nga nakuuye nnyo, mwafunyeyo okolagana endala ne bajajja bwebuka obwendaba ndaba omubiri gwona gwona gwamenyese. Mwafunye enkolagana endala, kyogamba jajja Kiwanuka yazze ne Ddungu yazze ne jajja Ddungu yazze. Ah, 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 naye ate kyolina okukola, ojajja Ddungu tomunyiiza. Jajja Kiwanuka awo tebatala kubanyiiza, oteeka okubalangayo akaseera kanaku ezi 2 nweba lumu ng'owulira ng'ofunyeyo tayimu, wadde olunaku lumu ng'oyitayo, owulira oyitayo nobasanyusa nebasobola okukuuma emaali obulungi nebanonya. Kati olaba mpanga jajja Ddungu oyo, oyo ayiiga, kati ajja kuyinga, ajja kuyiiga, olabe nga emikisa gyona gyona emaali yo nga gwo buli kimu kyokola nga kitambula kasita omusanyusa. Nekizibu kumunyiiza, owulidde muwala? Oyitangayo, kati oyitangayo n'akantu konna, toyitangayo ngalo njereere, owulidde? Kati nze ebyange bikoze ki, biwedde. Kati nze kangende, naye tewerabira. Wentyo bandukulondose baba tuse baba. Jobeda tuli wano. Nakava ku nyanja baba, moloka yakatunsa mwana kitange baba, nabadde kutale baba, nange nina okumaliriza emikolo baba, tuyanetereza ensonga baba, mwana kitange baba. Wetyo baba, owulira nokimaliriza. Ate ekiro. Baba nze nakatuuka, ono yasembayo yalina okumaliriza namweyana, namweyana yasembayo. Tugende muzukulu tukimalirize niwokoowa. Galawo. Galawo. Ate ng'osanyuse ene otuwe face esanyuka ng'okimaze oyagale. Mutaka eyali akola omulimu ogw'okukwata abakazi n'empaka yagwa mu buzibu. Omwana w'omusezi gwe yafunyisa olubuto bamuseetinga mwambule mwambule. Omanyi omusezi wabakuli akwambula yegendereza, asezi tebagula ngoye, bambala z'abagenzi. Tukaresasi togiyuza, njagala ava nawe badde kiva mu nkwawa z'oli onoolya mbisi, eyagala kulya nkwawa mbisi, eyagala leka naawe omwana bamwagala. Kumbe mutaka akatwa ke bamuwadde kaade kakumwebasa, ogenda okweregereza alinga dda engulu. Omusajja abiibye ekinsu kyakanyuga eri ye Kibiriga Mustafa oligino nemuze abalaba firimu nga kalige. Tugenda maaso neeno, sookerewa nsookerewa nsookerewa nsookere sookerewa nsookere abayi. Ogenda okwetegereza omukyalo oli ow'embuga adazze, tulabe munnange. Babadde bazze, twali tumanyi bazze mu bino eby'olukiiko, nga tulowooza bye eby'olukiiko, kumbe bazze ate bagasimanyi bakuyita osooka ojja olabe. Mbu simanyi ennaku zino bayala supu takyalabika, ate baagaye gwe ow'emikalo ono yasinga oba n'ennyama. Kati ate ogamba wetule naye maama abagambye simanyi oyina byoliko ne baganje nkuyite. Tugenda kale nengeri n'abakyala gyazze, ekyalo kino kyabagobi bonna balya, ate omulimu gw'okubaaga taata yagukola. Kyebakola kwe kusooka okukinja. Ne basobola bamusiba bamusibe taata n'asooka agenda alaye n'akyala, oluvannyuma abe ng'akomawo ku mulimu gw'okulabika ne bakola ki gw'okubaaga ennyama. Weeripa nnyo naawe. Seyanyeeza nyeeza ennyama ensava. Omanyi omuntu okulira amaddu yenna ne mukiwata amera entumba mugongo maddu maddu. Mutaka ne bamukabba ne bamukabba ne bamunyweza, bakusaaba encumate ne bakuli bakusaabasaaba oddangayo. Kakati baleka bamunywezezza ali wano, naye alinga agenda akomawo engulu. Akatwa ke bamuwadde kade kakumwebasa, ddagala ly'abasezi bakwebasa n'ogwamu amaanyi. Kumba akatwa kalinga akagenda kamugwako, akatwa kalinga akagenda kamugwako. Bamusibiza byayi. Wilberforce bazanye Lucas Noble Codename egenda maaso firimu. Mutaka ngajja asooka alabe n'abakyala. Bannange nga tusanyuse, munnange batugambye oli busy naye omaze nojja. Mbadde ku mirimu egyo, obadde mukulima kuba ate weba byakulima ebankumbi, naye ekiso kiraga oba alina kyotema. Waayi tunagamba ki ngaera amanyi omuntu ow'olugambo alinga yategedde dda nti munnange abeeno babeerawo neyaleero babeerawo n'ennyama eya buli kika. Kale bamulaba anyiridde omusozi omwawulira ku kibuno. Munange tubadde tuli bubi ne tujja ne tugamba munange otule kuko nyama, obimanyi tuwanyisiganya bwe tuba tulina kye tufunye tukuweereza, naye naffe batugaye ennaku zino gwayiga notuta. Ono ali mu kulumwa kati ng'asooka amugamba mwandibadde mutuwa ku kava n'ebirenzi ne bijja tebyagala nnyo taata alweyo kuba muna ebyagala nnyo akanyama akeere, ate aliyo ennyama erekeddwa eri tennakolwako birwano byekomba. Kati ng'asooka mugende ku kava kuba ku kava mumanyi ku kava mube nga mugira wabaawo eterekebwa ku kava. Emize gy'abasezi oyinza olaba omuntu omukulu nga yeekwetakweta nga abaana abato. Kati ng'agamugire mube nga mutema maama wa mugende naye waliwo eterekebwa. Kati bagende balye ku ntereke, waliwo empya gy'atayagala kwogerako yiino wano empya tayagala gyogerako. Efirimu egenda mu maaso, empya gy'atayagala kwogerako yeeno. Ono amaanyi kabadde galinga gakomawo. Kakati ke mugende mugire era maama abatwale muteme ku eri ey'okugundi ketusooke tumalirize ate kano akalimu akalala. Bannaffe nga basituka bagende babe nga bakola ku nnyama, maama yamanyi eri endala gyeri waliwo entereke. Kati bo kwe kuddayo ate bagende bakole ku kyokubaaga eno ennyama empya. Ogenda okuddako eno. Before you get rich, people, Waliwo abayaaye bali eno bali my people. You get Afazaali ofaana ogaggawala obugagga oba oba ofunye obugagga ofanga oli mwavu ndwadde embi nga bw'omanyi abaniga bano abakyala mu byalo mu biseera eby'embeera nti waliwo embeera. Kati waliwo abasezi abazze misana tuku, abasajja bali eno bageyokezza dda amaki ya mwana alengera buddeemu bo balaba buddeemu mwana buno buddeemu bunyirira mwana lengera kino kiddeemu kirina figure. Bali eno bageyokyezza amawunde, beyokyeza amawunde, mwana buno buddeemu bunyirira mwana, kumbe basezi be baliwo. Kyova olaba nagamba encwiri nzibu nnyo, oyinza okuyonka encwiri negyekucwirikana. Kati balaba buddemu mbu buli sexy smiles, ezo sexy smile tu sexy smile. Mwana mwana kirabika mwana nsambeko abaniga bali wano balengera buddeemo bamaze okugeyokya. Enchwiri ebali kujoba. Kumbe abasezi be balabanga budemu. Omusezi akutte ejambiya anoonya nyama ki kwabasookera. Ono genda okwetegereza. Hey. Sooka olindeko. Enchwiri n'emumulisiza, omanye enchwiri ekunyweza bwekuta. Kati yamutaamu kasaaya agenda okulengera abadde demu agolodde ejambiya. Kati bano ate be bagoba ab'enchwiri nga tebasanga kyali waabwe. Ate buzibu ki? Owaye wabadde ki? Mwana baagala kundya. Layira. Baagala kundya bambi. Ne bamusumulula situka. Yabadde asibiddwa ebige. Ogenda okwetegereza. Kyamukwale. Kyamukwale. Abeeno bayiga misana. Ekyalo kiriko abo. Asi. Ne bano bagenda okujja okubaaga ennyama edduse. Kati ekyalo kino kuliko abatamanyi. Waliwo ekyalo ky'obeera nga agamba abantu beeno kuliko abasezi naye ng'oluusi tukirabanga. Kati ate abaasumulula oli waliwo akabiddwa. Abasezi bali mu kwejaga. Jangu. Jangu mwana waffe. Bafunyeeko omu. Ky'ova olaba bw'obanga olina ebizibu ebikutawaanya ate toyingiriranga bizibu bya muntu. Ate tebakutte omuntu. Bakutte omuniga, enchwiri eri kujoba. Leka lindako nammwe muleke. Yagala nnyo omusaayi, yagala nnyo okuwuuta. Yagala nnyo okuwuuta. Ekyalo kino obusezi buli wali. Waliwo ababuuse n'omutwe abajjwa. Ne mu basezi mubaamu abajjwa, mubaamu abali emitwe. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso era twetaaga tumanye ludda gye biggweera. Nange twala kitundu kyakubiri ekya Bulakata nate nga bulijjo minze nkwereza naga zigenda mu Kagwa Videos butereevu. Brenda abeerawo nnyo kuzibatuusaako era nga twabategeezeza buli wiiki wabeerawo ekina Uganda ekipya ekiba kifulumye wali Kagwa Video. So n'olw'ensonga eyo musobola okugenda nga okubanga ate mufunayo firimu empya. Katudda ku makanika ye Mauso Saidi original names okuva Marash Film Productions. Musajja wattu waali embeera tagitegeererako ddala era kyaliko kyekyokusooba yejusa n'ekyamuleese okukanika emmotoka so nga emmotoka adde emaze okutereera naye kati ekiriwo kyakuta omanyi okunoonya wewekweka nojja obagwa wakati bw'obagwa wakati kikuba encukwe onoonya ne w'otandikira misinde agirina asobola okudduka obwedda ayuza naye ate bumwetoolodde kuliko abavubuka agasajja tomanyi oba basala batya embuyaga baba badduka abo baba badduka. Ono ye akabidwa akabidwa mpulira enduulu ya makanika akabanga sipanda makanika akabanga yingini empya makanika agudde mu tabbu olera gwe jangu abakutte entumbwe bakutte entumbwe makanika bamututte makanika akuba enduulu akalulu ka makanika kalinga emmotoka erina baatula enfu akalulu kavaali wala engato bagimusuuzizza. Kagwa Videos kavuye mu Kasarodi. Kati ono agudde mu kizibu balina emitego abasezi ono naye bamukutte omusadde omulala bamuyodde banasadda balisaana kunywera mu kisenge nga n'okweggalira weggalidde kuba buli lwolinywera mu public ate lyo likwoleka birala. Baasi wulira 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 omuzigo wulira mazina g'omusezi mazina g'omusezi. Amazina g'omusezi. Firimu egenda maaso. Efirimu egenda. Tereza, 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 Tereza. Laba etabu. Waliwo bali bano banyumiddwa baaba amasavu g'abantu. Ah. Obudde nga bugenda, embeera yeeyo gye bagamba ekyali ey'emberebezi, embeera ekyali ya mberebezi. Tugenda maaso. Kakati okuwulira enduulu, amakya agaddirira enduulu, enduulu gy'owulira, omusajja atuluse enva ze babadde bafunye. Eddagala lino lye bakukuba eri abasezi, wolinuusa likwata neweebaka, naye ate wodduka neweweekwesa oba yekweka emabega w'omuti. Uno abadde adduse okukya ku makya. Makanika, makanika alina engeri gyatoloka amajambiya, alina engeri gyatoloka amajambiya. Baasi bino byemugamba ndi mukeera bino byemugamba mbusimanyi mukeera, mbu mukeera kulima, abasezi bakeera kugoma. Eno gye tebakyatyayo, bonna babalya babamalamu dda. Wuno misiri gya muwogo, misiri gya efuma efuma ana yamuyitaawo yewetanga yewetanga zagurobo. Omanyi zagurobo eweta etya? Zagurobo kati yawetanga zagurobo. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Laba ekikumi, laba ekikumi. Omuntu yekwesa atya? Omuntu awona atya okuliibwa? Aseza adduka adduka, alinga omusajja ono aba akyalabika naye nga talabika. Omusajja ano aba akyalabika naye nga talabika. Omusajja aba akuttewa. Kibirige Mustafa oligino muze tumujjukira mu firimu nga Kaligi, yakulidde abagobi, yalina ejjambiya eyogerwako emitala wano, era ejjambiya babeesala okumanya abasajja no bamutaana bawunyirizanga mbwa. Omuntu adduse aba awulikika nti ono adduse. Efirimu egenda maaso. Omuntu adduse aba awulikika nti adduse, n'omuntu ali around aba awulikika akasu. Abasezi tebeetaaga mbwa kuwunyiriza, bo bennyini bakonga olusu. Kale awulira gwawunyiriza tali wala, naye akafo kalimu ga. Efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso. Ah, tebamuzula naawe olingiza nnyo omuntu n'abeesonyiwa nemama makanika makanika. Kati omusezi watuuka okukalu eŋŋuumi. Musezi kunva akuba eŋŋumi ne makanika. Omanyi yingini zasitula, omanyi akizolo mmeka zasitula nga teryamukwatiddeko, yamutuga omusezi. Ogenda amumazi omusezi mutuge, omusezi atugiddwa. Ekyalo kino kifuuse ekyalo, ekyalo kifuuse ekyalo. Tugenda maaso, efirimu egenda maaso. Ono w'olubuto asezi tebalina ddiini. Okumanya omusezi talina ddiini, anti kobe nga gwe wafunyisa omwana w'olubuto, afazaali akufuula enva. Ono bamugaba okunywa ku ddagala, n'eddagala lyabwe erikuza ab'embuto, erikuza obulungi abaana. Yaliyiwa buyiyi eri tuba tuliwo nga waliwo omukyala gy'atambula atuukira ddala. Abasezi bano baliko ssaabasezi nga yagaa chairman w'ekyalo, balina ne ssentebe nabo ssebo mu bintu by'enva ezo. Kati ona efirimu egenda maaso, genda okwetegereza. Tobagoba, baleke bagende eri eri bannaabwe eri mu bitooke gye babazira. Mugende eri. Ono abadde aze kulabika nti anona kunva n'obwana buzze bumugoberera. Obwana kale kwanadde okusoma okusoma ebitabo, ate buli buba busoma okugira ekitambo bagira batya. Musezi abaana be bava buto nga abakokinga. Akatudde erudda waliwo abali mu ziselfie. Kyekaana mwana ge baneyisonywa munange okulindisa. Kati nga mune bwomanyi abantu bwababa nga mwazaalibwa ku kyalo, naye ne mujja mutambula oluusi ne mugenda mu bibuga nga n'emize egyabajja ku kyalo, kuba abaana abamu babeera ku kyalo oba bakadde babe ne babalaba nga munange ekyalo tekisoboka, ne basalawo abaana baabwe okubatambuza obbawaŋŋangusa baleme okuba ne bagoberera emize egyo egy'abatabaazi. Kale nno mu kaseera kano abaana abawala bano nga bakadda ku kyalo bajjukidde waliwo bannaabwe be babeeranga nabo edda. Kati baagala babe nga balaba bannaabwe abo bo gye baali babazaala. Kiki, abaana tebeerabira. Kale nno baali baana bato, baagala balabe endowooza munnange abalenzi baabwe bwe baaleka. Omuntu ayinza okujjukira oli gwe yali naye nga bakyali mu kyokubiri, naga kati yeffe tutuukidde eno, ye munaffe ali ku ki? Oluddeyo nnyo. Nina daddy tomumanyi mbeera ze. Nkuwa amagezi, omugamba nga daddy ngenda ku church, kitegeera kugamba. Bali wano bapalapalanya ngaera omanyi abaana bawala pulani ezibeerawo nga baagala okuba nga batandika ebyokulaluka ebyo. Bali mu ziselfie zokka, status eza WhatsApp zafuuka status. Bw'oba twapudeetinze toba ku mulembe nga bakubamu obupale. Kale kyalo naye bagiyo amawayiti, balina okwakayakanya ebagenda okusisinkana, tulina obakayakanya, baagala balaba abalenzi baabwe. Kakatuddako ewa Geno Kikankane Sebugwa Muhammad, original names the big meat himself, ali ne musajja mukulu wuuno Lutakome Tone Kayanja, era nga erinnya lye. Embeera ey'okuyiriba tennakoma, embeera ey'okuyiriba tennakoma. Ha, kyamukwale kyamunkwale bawunyiriza nga mbwa. Silent, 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 silent. Saabasezi, saabatemi, saabayimbuzi, saabayizi. Efirimu egenda maaso. Kati nga bajja ono yaleese n'abakyala babe nga basima. Tugenda maaso. Waliwo gwe banoonya emisana. Ebyo ebyokwononayonona tebaagala nnyo bibeerako. Mugire. Naye banaye ku nva zino zonna ezegize mugenda otuwaako katono bwe kati lwaki mutuma embutobuto? Bane kati mwagala muko eky'omwami nammwe mumanyi ayagala nnyo amakundi. Eri basimula ne bateeka eno waliwo abapya. Buli gwe baziika mu ntaana bamuggyayo, aba yafudde ne bamuziika bamuggyayo. Kati babaako bye babateeka. Waliwo ayagala okumama bayekana nedda nammwe temutuwaako afudde essu maama twala eri. Bali wano bakaayana. Kale ntwale wano ekyakabootongo kino mutwale ekyakabootongo. Efirimu bakeberera wano tebatulaba abalala basima tebakebera si kuba nalo abalala babalaba ne babasaba omanyi ennyama eno yafuuka kirala nnyo. Mugire nammwe bannange mutuwaddeyo ne yafudde kabootongo. Baba bakufumba nnyo bano n'omunnyo balya mungi. Basimulaba beeswanta olwesanta. Kale bannange weewuunya oli ayinza okugamba nti enva esinga muwoomera ziba za nkoko. Naye ne wabaawo munnaffe ye ng'ate ekintu ky'enkoko ate tonyumya nkoko. Okay, bagudde ziizo. Ziizo enva, ziizo enva. Ziizo enva, zenva. Efirimu egenda maaso. Kaakati oli abadde ayagala omutwe, omutwe Ssaalongo ayagala nnyo omutwe. Ssaalongo ayagala nnyo omutwe era tayagala agukwateko, temukwata ku mutwe omusajja ajja yomba. Ayinza otulyako enva zino wiiki nnamba. Omutwe agwagala nnyo. Ng'era abasajja ebaleeta engege naye nze engege kwe nfiira. Nga basima. Tema. Tema, tema, tema. Kwegamba amaddu ge balina bano asezi togalabanga. Bw'atunulira omuntu ati alabanga olwedda enva ezi, amulaba alabira ddala nva zennyini. Laba okwejaga okuli wano akabi. Bansalire kabina. Bansalire kabina bambi. Buli mwandyako ekiwato. Kiwato kino kibaamu obumeketu. Kitumbwe onnange yo ono wawaata awoome. Maama, maama laba omusambi. Alaba nva. Efirimu egenda maaso. Ejaga bwejazi kyamukwale kyamu. Kumbe bano basirikidde mu kava. General Chikankane, Sebugo Muhammad, original names, the big meat himself. Ne basaza. Laba lutankokonko. Lutankokonko. Kati ogenda okugira ne bannange abantu bano balimba ne bagira batubaziikule. Ate munaye si kirungi okuggya ennyama etali yiyo, ekyo si kirungi. Efirimu egenda maaso. Efirimu lengera kava. Tandise, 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 tandise. Lutankokonko, lutankokonko, lutanko waati. Bano bali ku kimu ennyama efuuse ennyama. Naye ajja kutuwa naye batuweeko ennaku ennya. Abakoddo. Olada atuwadde kali akafudde essumaama nnyini. Buba bukovvu obwo kati magumba ne ssupu aba wonna Wabadde musava. Naye kino kyo balabika ndabidde ddala nga tuba tuli awo. Munnange tubafunidde kino. Mugende mutemeeteme, tubadde tubaleetedde empato wato. Naye bannange kati ku muntu omukulu n'ojjoogira akantu ako, abasezi babanoleka naawe. Akoleese ka babiri kweri ffe nga bw'otumanyi kati otuwaako kuliko ekyemisana n'ekyeggulo okwo. Mugire musooke mugire kano nammwe ennyama ntono okaayana eri wano. Ne bannange awandi tuteeredde mu makundi, waki tuyongeddeeko amakundi? Bannange ekintu kino mu nnyama eri nammwe muli bakodo. Ebyabasezi tebakuta. Bwankatwongeddeko ate nenkya tukomewo tukime. Munnange ekintu kino kale. Amasavu gonna gano. Nenammwe amasavu mangi. Empato watu zonna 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 n'ensambi sambi tubatemeddeko. Kati entumbwe ate Ssaalongo zaana muzaagala muzitwale. Efirimu egenda maaso, bagenda balimu akakunkuna. Munnange ekutuwadde two tufunye naye. Obulwako ne weweebaliza kintu kibuzeemu nga bayo kantu katono. Mbula nakakulyako n'abakyala ayagala kukalya yekka. Mugenda muleekaana. Ekyalo kino kiriko abasezi naye si bonna abaliko nti basezi. Ky'ova olaba bano balya ne bannaabwe. Ekyalo kino si kyangu. Munnange nga tudde erudda. Efirimu egenda mu maaso. Eno waliwo ateereddwa awo. Mbadde ndeese. Mbadde ndeese. Ono baagala nnyo ebyemisinde. Nagamba dadi siri mwangu. Aleese. Enva zezo. Basi. Kale oyinza okwefuula atawulira. Oyinza okwefuula. Okugulu otuwokanira. Weesunda oyiwa obusomyo stupid. Weesunda weesunda empola. Sooke kubalyako magulu, kuba tutalya magulu. Muwogana nnyo. Muwogana nnyo. Basooka kulyako ku ggulu. Kale dduka. Tutandikire ku ntumbwe zino. Bwe baba bavumu badduse ebisambi. Bw'oba oli muvumu ddusa ekisambi. Egenda maaso. Kaddutankokonko. Situka situka. Wowe bannange fudde maama nensimanyi. The big meat himself General Kikankane Sebugwa Muhammad. Firimu nyingi zetumulabyemu. Emisinde kintu kikulu n'okwagala okuwummula kyetaagisa naddala ng'odduse nnyo. Naye kati ebyokuwummulira amaka g'abantu tekikyali kirungi. Ogwa mu kitooke mubaamu siga, amasalambwa, ekitooke ekyani kye yasimba. Okwekweka nno kirungi nga tolengeddwa. Lutankokonko kiki ate? Yingira ekitooke. Obudde ne buziba. Akakuba kayagala okuba nga akatonnya. Obudde ne buziba. Ekiro kuba kwejaga. Kigambo kuwummula abasezi bano kye baakooyera ddala. Era ogenda okuwulira obuseko. Abeera ano akanyuga ebyensuti ne beeweereza ebyensuti, akanyuga ekyensuti. Laba kiri wano. Ssaabasezi, ssaabaddusi, ssaabagobi. Saabatemi, saabawawaguzi. Obuluulu, obuluulu obuli wali baaba asirise gundi. Waliwo awantu owowulirira ng'osiiyiba oyagala okuseka, era osobola kuseka wano. Embeera eriwo batasobola, tolina woosekera. Efirimu egenda maaso, ekyokuseka tewaki. Baasi ne beeyongerayo awo, ne oba nga ki ekikulumye oguguma. Basirikira mu kitooke, bannaffe ne basirikira mu kitooke. Nagayi zigenda Kagwa Videos, nate nga bulijjo bali eno bawoza wuuha. Ekigambo kino tekitegeeza kuwuuta, baagala kuwuutaani. Kwa nini bametaka wuuta? Nagambye Kagwa Videos kafume mu kasalodi. Sinema zino wozisanga butereevu zetulaba essaawa eno, era omusuubuzi gy'oba olina okulaga kopi tojjaako, naye omusuubuzi okkirizibwa. Bagudde kava, bagudde kava mu kitooke mubiri. Bintu nno n'okwegumya, bali wano beegumya. Omanyi waliwo empi. Sinika, sinika, sinika. Onayagala kuleekaana. Soka n'ategeeza mwena aba beetaaga ebinayuganda ebipya, kati osobola okubira ku Brenda essimu namba 0703 08 04 59. Kagwa Videos egenda maaso. Babaguddeko, babaguddeko. Babaguddeko. Ekiro kyonna kyali kyakutigoma. Paatiri mwana, amiina. Paatiri mwana ki gwe? Paatiri mwana abadde ki? Alaka jage bannungi bweba tekutenguye, naye buli we enyiyo bwekuvaamu bweba ekuvuddemu eba ereese bizibu. Eba ereese bizibu kasita ekuvaamu. Baasi leero kangabaneko obuwomu, nkoyo okuyigga obwomu ate nengabana, ntugabana netugabana. Lwaki tugabana? Efirimu egenda maaso. Ah. Tugenda maaso. Enva ziri zitonya butonya, sibategeera. Miziza, Miziza, oliwa? Musajja mukulu yuno. Mulabe bwe yeetukubaza. Njagala amazzi, temundeetera mazzi. Tuba tuli awo. Temulowooza ndingaku. Enva zitonya, kumbe waliwo omugenyi eyazze edda. Chief. Ogenda okwetegereza waayi. Otya bulaza? Gyendi gyendi gyendi. Omanyi omuntu bw'aba yafunye omuyiggo gwe n'anyweza, kati ate yeefuula nnyo ali obubi. Omuntu nga mukodo ajja yafuuka asaba, yasaba egenda maaso. Owange obadde ki? Obadde ki? Obadde ki? Abaana bakuzizza kiki? Awulidde? Omanyi buli kaseera mba ndeeta kati buli lwetolola naye awulidde omukulu omugenyi bagenda muwa kanyama. Ono gwolaba yayize dda ennyama ennene. Diziza diziza leeta diziza gwe bayita diziza leeta leeta ennyama y'omukulu diziza. Ennyama y'omukulu eriwa diziza. Efirimu egenda maaso. Baasi gwe ono diziza yasinga okwagala otusaayi. Ondeetedde aleese oleese ng'era eyazze okukima ennyama tabanga ono eyajja onona eryato. Genda genda tule sikuleeteddewo twali kino ekintu leka naawe ompe wentwalira nga nze nina enkondoolo. Ekyo oba ogenda okyogera otyo oba okyogera sooka olowooze ogira ogira kuba n'emboozi abadde ndeese kirabika kensooke ngisazeemu tugenda kulabagana. Ono ennyama bw'agirabako akyusiza n'eddobooza. Ono omusezi mulala nnyo. Ennyama eno kwegamba wabaawo oba ekiba kimusunda, wabaawo ekiba kimusunda ku nnyama eyo. Ng'eyita essaawa 5 nambirira. Abaana bawala baabano bano abaali tebakulira ku kyala bamaze ebbanga tebakiriiko bakikomeewo. Bonna bambadde balinga ennyange andi baagala okulaga abalenzi baakuno nti bo babadde e Kampala. Pulogulaamu zaakyuka. Firimu bagiyita Kabula Kata tulaba kitundu kyakubiri. Era bannaffe nga bajja butereevu baagala balabe ku balenzi baabwe. Bannange ye katutandika tutya? Wantu wano obwakyuka bulala. Nange era ojja mulaba alina okuba nga baludola ku bantu abakadde bo bafuuka bapya. Kujja nga bayita banoonya nkambwe. Engeri abantu bano gye batunulamu nkambwe ye yeetaagisa nkambwe nka agenda okusanyuka agenda okwetegereza sibyeti eyo nnyabo bulungi buli butya. Omanyi omuntu okujja kugamba abantu bwe alya nnyo abantu kye balya kitera obbafaanana. Kwegamba amannyo gatandise okuwagguuka. Muntu buli waabanga buli kaseera asika bifi wabeerawo ebimuwagguukako okudda mu mbeera eri gy'ayagala ennyo. Olaba kwegamba kyatunula ng'omuntu amwenya wabula okumegerera. Okumegerera kitegeeza muba kwesunga. Baagala nkambwe. Kati nga mujje munnange ambadde nna we mutumyeko ajje. Mujje abasange mujje. Omuntu okulaba muntu munno n'olaba enva. Ebirivansi bino mbu byo tebitwala nnyo muliro. Ate banaala balina ebirivansi kale ebirivansi batema basula gundi mu mazzi agatokose. Tebitwala nnyo muliro byangu otokosawo katini. Balina akakeeka kaabwe abagenyi be bakatuulako. Waawo balinda nkambwe olugezigezi olubajja e Kampala olwatulaba Yagwayo bugwi. Ennyumba z'abantu nzibu. Egenda maaso. Ona lepa omulepinzi ekyalo kino yanoonya engeri gyakifuluma. Embeera bwetyo bweri. Embeera bwetyo bweri. Waliwo ajjayitayita nyombi. Waliwo ajjayitayita nyombi. Nambi. Kumbe ennaku zino makanika naye asula ku ttale. Nze nja kufa n'omusezi. Abasezi wano wabanga wammwe. Jjukira musajja ate okuva lwe baamukabbye tannafuna chance edda ku kkubo. Kati abala. Abala. Efirimu yiino. Banange ba basi. Bamulengedde. Alina gwatemudde. Alina gwatemudde. Efirimu egenda maaso. Efirimu nabo bwe bafiirwa bakaaba nnyo, nabo bwe bafiirwa kibaluma, bwe bafiirwa ebaloosi bo bwe batema zibanva. Genda okwetegereza ono ye hapana. Hapana. Kaakati Saabayizi yataama nno era munyiivu kubanga akimukoledde bw'amala n'adduka n'agenda nga tamufunye. Ekyo tekigenda kubeera kirungi n'akamu. Tekigenda kubeera kirungi n'akamu. Ani asse mutabani w'omusezi? Makanika weeyita ki? Makanika ani amuzaala makanika? Makanika si yuno maaka. Efirimu tegenda maaso. Ogenda okola omusajja ajja asiira. Ono kye yakola kulinnya muti. Omusajja ajja asiira. Baasi. Amunoonya. Nage bamuyita Kibirige Mustafa Ligino Names. Akutte wa? Bamuwulira mutaka wuno ali waggulu gy'asirikidde oba eyadduse emisinde aba akira. Eyadduse emisinde aba takize. Kuba okulinnya omuti ekkubo erikufulumya oba olina kukkirira wansi. Bwe bakulaba, bwe bakulaba. Kawoowo bakawulira wano. Kituufu omuntu nga ffere ayengedde oba omuwulira ku muti kwali. Kati bo bano bya ffene tebabimanyi kawoowo. Akawoowo kintu kikulu. Akawoowo kintu kirala. Efirimu yaffe egenda maaso. Bamunoonya tebannamulaba naye ng'awulikika tali wala awulikika naye tulaba bubi ye muntu olina kubanga tali wala kati ekituufu bamwetoolodde omusajja okoba weyongere waggulu okoba we baasi kuno kwali kwejaga kwali kwejaga eyamakanika bavuunike Mustafa Kibirigo original names nagambye genda mukagwa videographer kafumbe mukasa road wozisanga basanyukirawo toyinza kuwona kubanga okuva wano oyina kuka ate boka wansi gye bali kyekinaddirira.